Mu mwaka gwa 2018, Robert Kyagulanyi wamu ne banne baabayo ne beekalakaasa okulaga obutali bumativu olwa gavumenti okuteekawo omusolo ogwayitibwa social media tax ku mitimbagano nga Facebook, WhatsApp wamu ne mobile money. Nga bambadde ebyambalo ebimyufu batambula nga beekalakaasa mu ngeri eguwakanya. Bano bwe batuuka ku kibangisa ssemateeka oba Constitutional Square, poliisi ne basalako era abamu ne bakwatibwa. Poliisi yesigama ku kyabano okw'olukungaana olutali mu mateeka ssaako obutakitegeezaako nga bwe kirambikibwa mu mateeka agafuga enkungaana. Kino kyaviirako abantu abamugaana mu kkooti nga bawakanya kya poliisi okubalagira okusooka okufuna olukusa mu kifo ky'okubategeezaako obutegeeza. Mu kuwulira ensonga zino mu mwaka gwa 2022, omulamuzi wa kkooti ya Buganda Road yali awulira ensonga zino, Dorine Karungi, yasalawo zisindikibwe mu kkooti etaputa amateeka okusalawo oba kyetaagisa poliisi okusooka okugaba olukusa eri abo baagala okukuba enkungaana. Ku lw'okutano lwa ssabbiiti ewedde, abalamuzi ba kkooti etaputa amateeka basalawo nti kuba kulinnya ddembe ly'abantu abaagala okwekalakaasa oba okuwa enkungaana mu mirembe okusooka okufuna olukusa okuva eri poliisi. Kino oba oliawo kyaleseewo akaseko ku matama naddala gabana byabufuzi. Kyokka bano poliisi ekabatemye n'etegeeza nti akawayiro kukusooka okusaba olukusa okuva eri poliisi tekasaziddwamu. Akawayiro kano kategeeza abategesi okulaba nti bategeeza poliisi ng'ebulayo ennaku ssatu olunaku olw'okukunga okuteekawo miitingi oba okwagala okukumba kiyambe poliisi okwekenneenya ebyokwerinda n'ekitundu. Enanga era agamba nti era esobola n'okuyita mu tteeka eddala okukwata abo abeenyigidde mu kwekalakaasa. Omulamuzi oba omupoliisi ali ku ddaala ery'amayinja abiri erya inspekita oba okweyongerayo waggulu oba omuntu yenna ofiisa yenna ow'amagye ow'eggye lya Uganda mu ggye lya Uganda nga ali yatongozebwa omukulembeze w'eggwanga ono asobola okuvaayo n'awabula abantu aba bakuŋŋaanidde mu kifo mu bukyamu n'abasaba okwabulira ekifo ekyo. Bano kudde n'etteeka erikwata ku nkosa y'enguudo. Abookya ebintu ku nguudo kati ng'ebipiirapiira ebyo ne boonoona enguudo engasi ya bukadde bubiri mu 240 ng'osangiddwa nga oyonoona enguudo mu ngeri efaanana bw'eti oba okusibwa emyaka etaano oba byombiriri. Ebyo nga bikyali awo, poliisi ezzeemu okulabula bannayuganda ng'ebbanga ly'okukwata bamansakasasiro bwe lisembedde. Bagamba nti nga Nema bwe yayogera, abavuga ebidduka balina okuba n'obusero bwa kasasiro mu mmotoka. Era we twogerera olwaleero ebulayo ennaku 12 zokka ebitongole bya poliisi ebirwanyisa emisango gino wansi wa Nema gitandike okuteeka mu nkola ebikwekweto bino. Ku bavuzi b'ebidduka era poliisi etegeeza nti abo abaagala pamiti z'okuvuga mmotoka kati n'ababatendeka bakuvunaanyizibwa. Ebibuuzo ebigenda okukolebwa abavuzi bigenda kubeera ku mitimbagano kwokka. Instructor mu ssomero eryo yajja naawe ku IOV togeza ne weereetayo weka tebajja kukkiriza. Era erinnya lirina okuba mu sisitimu kati bajja kusomanga erinnya limulimu. Bakuwa ebibuuzo. Ebibuuzo bye mugenda okola ku IOV si bye biba byakugambanga kano kategeeza ki, kano wali okalabyeko, kano wakasomako, nedda. Bigenda kuba ku mitimbagano nga babikuweereza ne ku ssimu yo. Ebibuuzo bino bw'onaatuuka ng'obikola, w'onaamalira okola ebibuuzo ebyo okutuuka ku kibuuzo ekisembayo nga kompyuta emaze okumaakinga, ekuwandula oba osigalamu. Pasi maka ya 7-5. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi.